Okuloota abaana ng'obawa ekyokulya kiba kitegeeza nti abalongo bakubanja ekijjulo. Omukyala ono yeddira Nkima era nga muzzukulu wa Mugema era nga mukazi munyolo. Agambye nti yaloose ekirooto ng'alina abaana babiri, omulenzi n'omuwala, naye ng'alaba abawa emmere ng'abaliisa, naye ate omulongo omu ndowooza nga tayagala kulya bulungi ng'alinga omulwaddelwadde. Kaakati n'alabawo ne ku kitundutundu kya ssukaali, ate n'alabawo ne Nabisubi, omwana omukulukulu Nabisubi ng'aleese ekikopo nga kirimu ebyokunywa, nga mulimu ebyokunywa. Ate n'alaba akatuntundu k'okumusiba ppampa ono yennyini aloose nga bamugamba nti weesibe ojja kunywera. Akati akatuntundu kano wadde obubaka sibutimyetimye bulungi bumalayo, naye kankunnyonnyole naawe weewuunye kubanga nze mbuwulirizza bulungi. Ate osanga busobola okuyamba n'abalala. Bw'oloota ng'oliisa abaana oba n'oloota abaana nga balya, baba bakubanja kijjulo. Ekijjulo ekyo kitambula emmere ey'amatooke nga mulimu enva z'ebinyeebwa ebisekule, omansaamu obutiko obubaala n'oteekamu omuzigo omuganda. Kyokka olw'okuba omansizzaamu obutiko, olw'okuba omansizzaamu obutiko obubaala, kyokka era ofumbirako akawombo era n'oteekako empogola. Mu kujjula ekijjulo ekyo, akawombo kano ke k'abaana. Jjukira ggwe mu mmere muno oba wamansizzaamu obutiko, ye yammwe kuba oledde bubeeramu. Kaakati baddira empogola ne basusa nnya n'oziteeka mu kawombo muno, n'otoola ne ku mmere eri n'oteeka mu kawombo muno n'otwala w'ogabulira. Bw'oba nga tolina bintu bya lubaale, waakiri oteeka mu nsonda y'ennyumba yo akawombo ako. Era tewali nsonga lwaki togabula kijjulo ekyo k'obe nga tobirina. Ate tewali nsonga ekuŋŋaanyisa bantu, ne bw'ofuna abantu basatu ne bw'ofuna ab'omu nnyumba yo mu maka go, era osobola okufumbira lubaale ekijjulo. Era mukituulako nga bwe mutuula ku mmere bulijjo. Kasita oyanjula emmere eyo n'ofukamira mu ddiiro lyo n'ogamba nti abaana abalongo abandoosezza emmere eno, mmwe be ŋŋenda okugabula kino ekijjulo kyammwe. Okitegedde? N'oyanjula mu ddiiro, tugambe tolina bya lubaale, owuliriza ebintu nga bino ggwe obiroota. Tolinaawo kibbo, tolinaawo ki, era ebya lubaale tobirina. Fukamira mu ddiiro lyo wakati, kwata emmere yo mu kibbo, gamba nti abaana abalongo mwenna abampadde obubaka, mukkirize mbagabule olwaleero. Fumba ekijjulo ekyo kituuleko n'ab'ennyumba yo. Bw'omala teeka akawombo ako nga bwe tukugambye mu nsonda. Okitegedde? Abantu abasinga balowooza nti buli kintu kyonna alina kukikolera ku musawo oba mu mbiri. Waliwo akatundu lubaale w'abeera akubanjiza nga tonnaba na kumanya bya kutambula. Abaffe osobola kwetaasa otya? Osobola okukola mu nkola eyo. Okitegedde? Abantu abasinga singa temwenjeera na kwenjeera, waliwo ebintu ebimu nga babibawa ng'osobola okukimalira ewuwo, n'okikola. Naye lubaale bw'agenda akuloosa ebirooto ebisinga obungi, mwe muleeta lubaale okunyiikaala nga tobiteeka mu nkola. Gamba nno kenje ŋŋendeko ku musawo. Waliwo obuntu obumu lubaale bw'akubanja ng'okyali waka tonnaba na mmumanya, ng'era osobola obbukola n'obeera nga osigala okola emirimu gyo nga gitambula bulungi. Naye abantu abamu anoonya eddagala ery'okukuma, ery'okunyookeza, ery'okunaaba, ery'okweyoteza, naye ng'oluusi bye bamubanja biri ku mutwe naye nga tabiteeka mu nkola era nga tabifaako. So ng'omuntu osobola okuba ewuwo nga ogiragira mpola mpola nga n'obulamu bwe butambula paka lubaale lwali kusitula ewuwo n'akwenjeza ku basawo oba mu mbiri oba mu nsozi. Ekitundutundu kya ssukaali ky'olabye mu bubaka muno, olina okufuna obugaati n'obukuyenga. Bw'omala obukuyenga n'obuteekamu olubatu lwa ssukaali n'olyako katono, n'ogenda ng'osiga, ekyo nakyo kijjulo kiramba, n'ogenda ng'obikwata obikasuka bw'oti ku mabbali g'oluggya oba mu luggya oba mu nsonda z'ennyumba. N'ogamba nti abalongo mwenna batambulira mu buwuka, bumunyeera, kikunnembe, bunyenyenkule, ba kitaka kya Nawansi, abalongo ab'omu ttaka mwenna mbagabudde. Okitegedde? Ye ssukaali. Okuloota Nabisubi mu kirooto be balongo abakuba omweso nti tukyali ku ttale, kuba Nabisubi abadde mwana naye nga mukulu ku banne. Be balongo abali ku ttale, bye bisubi nga bw'onoogenda mu ttale okuwenja enseenene. Abalongo abo baba babanja okubaggya ebweru oba okubamulisa oba okubayita, kye kireeta erinnya Nabisubi. Abalongo abo bali ku ttale, bali mu bisubi, bali mu muddo. Ye Nabisubi, okitegedde? Bababanja naye kyokka kati bakuba bukubi mweso, naye nga abalongo bababanja okujja ku ttale. Abalongo bammwe ab'ekika ye Nabisubi. Nabisubi linnya lya ku kika, Nabisubi linnya lya ku buzaale. Obwo obulongo, mulina obulongo mu nnyumba obubabanja okujja ebweru nga buli ku ttale, naye gye businziira obbawa omweso era tebunnanyiiga nnyo. Okitegedde? Kubanga omuntu ali ku ttale teyandizze kukuba bubaka bwe buti. Nabisubi bw'azze, azze n'ekikopo nga kirimu ebyokunywa, n'aggamba tebiwoomerera nnyo. Kati gattagatta ekijjulo kiri kye tukugambye, ekijjulo ky'emmere, ekijjulo ky'obugaati obulimu ssukaali, ogatteko ne Nabisubi ky'aggambye. Mulimu ebyokunywa naye tebiwoomerera nnyo. Ekijjulo ekyo osobola okukigabulirako amata, naye ng'otaddemu tussukaali tutono nga si ono omungi, amata oba omubisi gw'enjuki ekijjulo ekyo. Era osobola okuddira akabya oba ey'akabya, kuba abaana abalongo banywera mu bubya. Endeku ey'ensunda eba ya Kabaka Ndawula. Kibya kye kigendamu amata, ate era osobola okukiteekamu omubisi gw'enjuki oteeke w'ogabudde ekijjulo. Bye byokunywa Nabisubi by'aleese, era ng'omulongo oyo Nabisubi omweso gwo guvudde mu katundu ka Mulongo Kizza, y'akuwadde omweso gw'obulongo obuli ku ttale. Okitegedde? Kati okwesiba ppampa Nabisubi z'aleese, amala kugambe nti weesibe ppampa onywere. Ppampa kitegeeza kubikka mwana butayonoona. Tolinda balongo kwonoona bizinensi zo, tolinda balongo kwonoona mirimu gyo. Okusiba omwana ppampa kitegeeza nti ne bw'onoobeera ku mukolo, abantu tebajja mweganya, tajja kwepamira bbi awunyire bantu oba ayitemu akulukute, tajja kufuka musulo afukire engoye zitobe. Ge makulu ga ppampa. Nabagamba obubaka buno magezi mangi na bwongo bungi na kumanya. Manya ky'oloose obeere mirembe, kiteeke mu nkola obeere bulungi. Bw'otakiteeka mu nkola, ebirooto bissa bw'oba tobigoberedde. Kye kitundu kye bagambye weesibe ppampa. Kati okwesiba ppampa omwana obutayonoona. Abaana bagenda kwonoonera emirimu, bagenda kwonoonera obulamu, bagenda kwonoonera obufumbo, ne bw'oba olina boyfriend, ne bw'oba olina ki, abaana bagenda byonoona. Ye mwana okweyonoonera. Buli lw'oloota omwana nga yeeyonoonedde, laazima mu bulamu bwo oba mu mirimu gy'otambuza mubeeramu ebibeera bigenda okutaataagana oba amaka go gabeera gagenda kukyankalana. Omulongo Kizza y'atera okuleeta bbi n'olaba ng'ayonoonye ku buliri, yeepamidde, akoze ki, olaba onaaza abaana, olaba obalongoosa, obasiimuula, olaba omwana apamye wali ogenda kulongoosaawo. Mulongo Kizza y'atera okuleeta obubaka obwo. Okitegedde? Buli lw'oloota omwana nga yeeyonoonedde, gw'obeera ogenda okwonoonebwa ebibyo. Kakati omwana wagga nti weesibe ppampa, okwo kubikka baana. Okitegedde? Ku kubikka balongo. Kyokka akatundu k'okubikka abalongo obanjibwa ekitundu ky'obulongo bw'oku kika, obanjibwa ekitundu ky'obulongo bw'oku butonzi. Okwo kubikka baana, okubikka omulongo Kizza, okubikka omulongo Mayanja, okubikka abalongo. Okitegedde? Olina okunoonya embiri, olina okunoonya ensozi obikke abaana. Bakubanja okubabikka. Nsuubira okuba nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.